jam caméra. Wantera wa unyizo kusaini ngati government ye mani ani ya taituri. Itege. Nekatipo nubatu mani za ntebako la accountability ya mada azingezo. Portugamba, yes, report about mada ya ichuri. Tuajimaliliza, kunonyeleza kwa gwa. Na ye, kuruoburu unjiwe gwanga, tetugenda jifurumi. Itege. No one is going to pressurize you. Kula security gwanga tutugenda jipulumia na inga ya kozeichi ya wede. Nemubelao nemuza njira kubantu. Abata kagezi tuwabafunye. Tuwabafunye bebo binyine ya njiga tuiga tuwamufunye. Nomalizi zango ugamba. Ntino nti ya muta kubana bamusubize mtuwala abide jadola. Ntegereke. Kakati atino utatuhuli dani ya jimusubize. Why do you want us to celebrate the arrest? Eyomutemi. Omuntu eyakuba emmotoka omukuumi wa Pastor Bugingo government emumanyi. Nenga Uncle Stanley chiri chitia. Kiri ya nyo. Tugenda kajuza. Hei, tuwa ya mbadi. Nenda kuwa mbadi. Tugenda kutamba ya muzina inga tu. Ote, ziri motoka. Umanyiwa ugula motoka angeye yangi. Osoro kore la mburi chumucho ya gara. Nenga wachita yote konti sente za Frank Antambi azimali ya kuwa designers. Antambi, ye kati sente awe ya ziza. Alowoza okwambala ebitenje ensine eri okerowoza nti oli serious. Ah, nga towagirabye. Yafuna sente, simanje yajja sente Ntambi. Naye Ntambi of money. Amazi gali ludda. Gaga no wano. Eno KCBC roza nti ekusasula kambiteke. Goyagala mugano. Nago tegansasula. Yuwa mu buyiye wano. Tugasalira amagezi. Kali. Kagundi ka KCB. Nete basowola kalaba. Sikabinyo. Ero msaji wa mkulu wakununi ile chupa kuseti. Na chote chikola. Na chote chikidunga. Gaiwe muli. Hei, ogamberi. Eno. Eno ya kununa. Na yao na kuonywa lita azinga mmeka. Mpeze lita angasa tukunya. Chitegeza yo watari. Something like that. Katigwawe, chitegeza nebo gende kala moja, nebo kuteka yo mwaka.
Awo siga za mazi. Ati munnayi bwe wagama nyiro ganyo. Eh. Nomala olunako inzo okulya nga gwa singa obukalu mu nsi yonna. Nze nako zino genywe ekiro nga sinneebaka. Awo onywa agaliwo omu. Nga nywa kira awo ne neebuzaabuza paka otulo we tujjira. Anyway. Tutandike producer tufunye bulungi. Should we go? Hit it, hit it, hit it. Buli kumacha nzuku kanesa nyu. Cross farm, never can go mumbaja. Nuna kulu pia, bila tabi pia. Cross farm, I just is a bola mubwa. Mama neva ki, mumbaja, mulungi, muangazi. Tupani nze mu family ya feye mifaliso ja Rose Form. Muno mwemuli vulichikacho mifaliso chona che walio ulide. Rose Form, ensie virote virunji. Katuanjulie Fresh Chat bakufuru mukore byo kunyebya bulichika umuri juice nebika bya juice byo nabye wali owulideko chayo wabulichika ku mikolo basana fruits ezomulembe hatinga nyonjo akole juice ali musimoko bakole chifana njo mukore mubibala ichitabanga wo abanana chibata sobola bakola ku bulichika cha mukolo umuri introduction okwanjula embaga baby shower birthday okuchala ukubatisa bakola ne delivery bwo waitaze bakola ice cream wabulichika strawberry vanilla, banana. Bafune ku Instagram ku Fresh Chat at 4, ku Facebook Fresh Chat. Ku simu 0700 nyanyanya 3730 oba 0782 emukaga 5582. Ni Fresh Chat, fresh at its best. Welcome to yet another edition of Kasuku Live. Today's edition is special. Omusajja gwe nina mu camera, I think ye camera jasoso tunulamu nga siye. Abantu bangi bagezezaako kwagala omujja mu interviews, omutunuza mu camera, ng'omukisa guno tagufunangako. Omwami ono bamuyita Stanley Ndawula, the investigator. The investigator, chimuisa the investigator, for starters, he's a private investigator. So, lokubo yeyo, nga, ebintu bikutabu seko, no mu contacting, na investigating. I think the high profile investigation you've done was the one for who? Wamala. Wamala. Yes. Nyingi, Wamala. Wamala. Go mumu asolvinga puzzle yokufa kwa Wamala. Wamala katoka Jubi. Akbagodi. Hey, most of those serious murder cases. Tuzikoze kumala nyuma da omuntu abafu dobata ina chakola. Na yeye nyuma. Murder nyuma ku investigate because it is about facts. It's about facts. Facts. Si bya kwebuzaabuza. Ankutunula maaso ne nkugamba wa museka suku. Kadi gwe notandika luwana nacho. Okay. Gwe notoba nacho. Yeah. He's also the owner of the Investigator TV. The Investigator TV is a YouTube channel. Eriyo ko the Investigator TV osologenda nojirabako. Ne the Investigator www.theinvestigator. The publication. .ug. .co.ug. .com. .com. It's an online publication. .co.ug simanyo baba ajitereza na yetu tuna storage twa kuba. Nga ya manyi nyonge kwata kuba nene. That was 2013. Mu banga ya sawa ndo zanga 3 yali ingida abantu emitwalo 10. Website ya pene bajiwa. Oba ya crashinga. Simagine nga bajiwa ne tugezaako ne nga baye mpachi na bano ne tugula domain number kati tu hostingira US yeye hostia na server ne tukuna server yape eri independent kyobola abantu ne mukadde wa mwe mukama mu yageza ko kutu hackinga
yale moji ingila. Ani. Mwini mbe muta mani mbe mtu yoko ogera kuna Yesu diru weya hacking igundiza. Ah, zijoke doltaroro ne sudiru. Abadi mgurubu weyo. Sa sagala kuogera biona gambo mwana kusalamu. Ah, neda. Baiveo wanotetu inache to salamu. Bobo mwogedo, bobo mwogedi. He hacked me. Yagezako. Yagezako na yena yasobola ku socials ne eri main investigator ya mulema ya cloning ga cloning is nange ne mulo zako somewhere ni one of his goons ne mugambo wai kebera ke wao bo kuli nga ne taliko nama yate bitu sibyam e nama ya ru nzujukira mu taloro ne sudiru siwe mwakwatira ashibagawo ne bamusiba etutumuli ashibagawo lyakoma na musiba ashibaga yali a hacking na ye ya ata sobola taina bongo hacking anaye mwamukwatira cha coordinator ya coordinatinga yene usa segawa usa segawa kwe bali au ku investigate na malobozi gabo ngasudirwa ababuze ino ngate mujije ku mangwambe yoteji na bantu banje naga azuna sisi ona muzije ku mudobozi li ebitu netunonya yo ka website yao kali ka kamanyi nemugamba to papala dakika 10 ya kuzako. Elabe za gwako no muzako. Nemuta. Kati nama yandi abadago ba musajja munne. Nesima byagwa. Daje biri kesi ya sasulo baya sasula sento baya ba mutya munene ne baji taking ne baji putting aside. Maifa ile inzo kubera oteli musango gufa. Kasuku. Baire inzo kubera wabide stand le kubanga manyaba nene bochitegera. Kakati DPP na agama mjisetting aside. Mbebuzi wetu ina nanimu unresolved cases. Nti tomanya nsonga lacho msango gusilise. Na ye DPP agambi ati ye muwabi. Kupa gwebo waba ajitaking over. Enagam put it aside. Katinga police ajiputting aside. Ninja kufuna obudebwe. Ninja kufuna obudebwe. Okay. Soko buze ku bantu abatulana abatuuliriza. Abatuuliriza abana abatuuliriza kasuku live nsanyuse nnyo kubera ko namwe wano mulundi ogusose okulabikako nga siri ku investigator. Ate no mukiso ku bantu no ndi ku kasuku live bena ebirala ili ku TikTok live ebyo ntero okuwamba wamba ko nembera ko na yawo ne ningiza ko nembabuza ko ne nsanyuse okubera nga ndi wano mu butongole ku kasuku live mwebale okujagala mwebale okulikinga ku sharinga stories zaffe. Ebisele bisinga obunji oba waliwo story ba kuyiseko naye ogendo gisanga ba sharinze samu yano oyingirawo. Nze Stanley Ndugu Ndaula, the investigator as usual, the gun that fire, not the one for hire. Samse nyo kubera ko namwe neyanze okumpa mukisa guno. Amina. Lulinda ali njogera ne Shalom. Shalom na nganti goa wandikanga Mr. Haina ku red paper. Omami ono musisinkana 2000 2011. Was it 2011, 2010? Mamu ya yukamari mchasoma na okusoma. Itu wae tuchasoma. Nengu sinkana. Ngori kupo, waliku crime. Nani crime. Crime nani desk. Ya red paper. Wali wanda ulomulare yali wawo. Atari gwe. Yali nze. Yali gwe. Goa kola angami nebiyo genda masomero. Walo story generalabo oli na opposing oba angani. Noge na mchitongole, nochi investigating, ano tukomezao. Ya nebio, yali nda ulomu. Yali gwe. I don't know why my mind was giving me like there was someone. There's a story you did about a school over that really, najisoma yonayonali. Red paper chena jaga lako ya ampa omkisa okuanveilinga myself to to recover my... Omayomu tu bokolo umulimo. Zenchina na chiko pano chiko potero kunda bawali kuyaya. Muntu nze siteka mukozi ku pressure. Achegera. Gwe labango okola omulimo gw'obulungi. So investigate on the red paper kya nyamba konti yampo mukisa okola stories zange. Nga ne editor tasobola jigana. So twaleta twavumbula ebintu bingi. Okay. Era abasinga obungi abajijukira bakimanye nti nonti. We are so big on crime. Yeah. We say it ebyo. So you gundi Shalom ya gambo. Kasuko mkwende chitane mumu awandikanga Mr. Haina. And I wanted to ask you. Shalom mbali bana watu. Ne Shalom alako kwe miaka jayogeda sijiarimu. Kubawa kuotinga Haina, buliche yari ya yogeda, buliche yari ya akola.
pressure omu emyaka 2 mu 5 njogamba nyo nyandika chola nti amaulire gakola kinene nyo okushapinga chi okushapinga abantu kati Shalom te yasoma nga stories nze zinawandikanga okitegera serious crime stories kati yo lwafunanga red paper nga abikulerie wamwe mu 3 AM mugundi kati awo bwetu nabera shape kiracho bula abantu byayogera ke nnaku zino byebyo byebyo Yakufuna yoko discussion yo yakufuna yo discussion is now. Ne Shalom no customer wange tonjogeza nini. Shalom ochitegede okusoma nyo haina ne 3 AM. Bye bye bikufuku tukam. Bya molding. Bade ganya yakufuna yoro nako. Nze nawe. Tuogereko ku Mr. Haina oyo. Mr. Haina yali wa amanyi. Yali wa amanyi. Yali wa tabu yaita saga. But anyway, that's a discussion for another day. Today we are here to talk about Isma Olaxes Ichuri from the crime part of it. Of course, his daily life. Kati umsaje yage na tuwa analysis. Yee, bintu ngabu abidaba. Isma ndoza najja kona yao. Yeah, Isma wajja kona yeku yae ya mirundi ngee bidi. Mujukira, msera hivyo, yali umsaje. Mani Isma... off the camera yabenga musajja mukakam nze bangali namula banga neje namusanga ngawala ngamusajja mukakam alitegera naye bwe yagenda nga ku mike obache kya banga wawo ne kitugwa kituyamba nnyo abantu abo oreta zaabo tumusima nnyo nga amaze kufa Waisima we yafa abantu bangi twabayo ne tunenya kyali bakino kyali bakino kyali bakino ne kati saawa zino ndaba clips za Isma zitambula online zisinga neza abamu kufa ababeera ku live abalamu okitegeera nti bana Uganda tusima omuntu agenze okitegeera nti Isma ebintu byayogera byonna kado tunuli embere liwana wakati wa Piero Yune nupu na chi katubyogera ko kati naye nga ate Isma nagenze okulaba yabyogera ko da shokka chokka cha tatu luka ku government ekibiina kya Muhoozi kijja kubera patriotic movement or something like that ye naye najja nakiyita Piero U ye Isma akiyita PMO by then ndoza nga akijja bujja mu mutwe Nyola bantu byayogera ko byennyini nnyini bitulimu kati saawa zino nze jonali yao ne bagamba naye gundi nupu inza obutaweza ba MPs 20 mu parliament eddako okitegeera kisoboka ninzi nabyogera byange nagenda okulanga Isma yabyogera dda okitegeera tyogenda kulaba wano gundi babo beyongedde amaanyi kati namulabya wana mutabani we president ngabo ali owamanyi bamukoledde birthday party olaba amujja mu bano be yayita yaba yaye kati amuzzaayo ku moldinga amufuula omukulembeze bamukoledde party yakimpowooze waka mama ne taata nakolerawo statement ze yakoze kitegeera kati gundi oyo ajja kuwandiisa ekibiina PLU kigende kifubutuka eri n'aba members 10 ba MP Amerenga yowo position. Abasigadde bano babagabane. Kati nga Muhoozi ayina okulonda ki? Leader of opposition. Okitegeera. Kati nga batuule eri gwe wadde oteeso otyani mbadde ngamba bwe nti ndowooza wali nviiridde obudde butuuse nga babiteeseza eri. Okitegeera. So nkwebaza okuba nti nno nti okoze ekyo n'ekisoboka okuba nti ojjukira Isma. N'emirimu gye yakola n'ebigambo bye yatugamba okuba nti kati bivuddeyo manyi mindset change si kintu kyangu ate kasuku teweetaaga kubeera n'abantu 2000 nga bonna balowooza kyokola ki kyolowooza funako babiri bakyuse bafune kyolowooza amtelling you yagalagana mpolampola 2000 bonna bajja kukola ki bajja kukyuka so Isma tukimwebazaako mu gundi ye era lwakuba nti nno nti media fraternity mu Uganda tukyali so disorganized tuyina embeera eteyagaliza tuyina embeera etali organized
buli ajja olaba abakini kalisa abo bajja ne bakola nabu simanyi biki okitegeera bwebogamba naye nange ndibwe wa visual munteekwe wamwe nti ate mmwe muli ba social media okitegeera naye wali badde olunaku nga tujjukira omusajja oyo Isma n'abalala abakoze ekyo abakoze ebintu ebyenjawulo abannamawulire abatugenzeeko ayinza okuba teyali munnamawulire naye agwa mu media gundi Isma we yafiira yali atandise ofeaturinga mu research ng'asinga ne radio z'amaanyi ne TV true nga kuba research eyo yasembayo towards his death actually yafuluma after his death yali mu Ipsos nga most recent two radios Isma kwali must watch TVs Isma yengo omuntu nga kwali Isma yali agenda kulyawo mukadde wange mukuru wange tamale mirundi eh yali agenda mulyawo ha yali atusewawo yali ajja kutuuka ha mirundi nga amanyi muzee no mirundi ali mu class ye okitegeera ne bana Uganda bamanyira mangu ekintu ate bacha bwe bacha abacha iraddala bwe bamanyira ekintu ate nacho ne bakivaako okitegeera waliwo ekiseera wekyatubuka kati tamale mirundu w'emyaka musanvu emabega etaano emabega si yono gwe tulaba nze kasuku nkulayirira amazima gatona muggulu nga sisobola kugenda mbuliri ne nebaka nga tamale mirundu si yayogera edda kati mwe temwagala kama ulire gamu nno simanyi biki ebyo nga bwe muzayi bwe yagulanga amawulire ne nnoonyamu nga sirabamu bayita amala emirundi nga sisoma amawulire nga sisoma so kati byagenda bikyuka abantu abamu alowooza nti ndowooza alwana is what wojja mubuuza ekintu ekikwatagana kati ku ikyuli atwala eddakiika abiri ng'ayogera ku lwabwe ogwo okitegeera n'abantu abamunyiza ng'omuntu kati ikyuli amwogereko ndowooza eddakiika nga bbiri don't think kasuku ntino nti tuba tetulaba tuba tulaba so abantu abamu atuuka n'agamba ndowooza gundi Isma ono atalina personal atalina busungu bubwe then I agree with you so kati kyenkugamba nti weyafiira singa yali agendedda okuba Isma yali talumba directly nti alina omuntu gw'alumba olw'okuba yamukola kino ate nga twakizuula oluvannyuma nti Isma yali alina abantu abaamuyisanga obubi naye nga tabalumba directly okumuyisa obubi batya Isma alina abantu bangi abaamuyisanga obubi mu bulamu bwe obwa bulijjo ng'omuntu nze sitori zinazuwuliranga alina abantu betwali badde nga weyafiire ali badde yabaasanguza dda okitegeera naye nga yakirekanga bw'oba olina institution gy'okola n'akuba eyo ntegeerekeka nga tabaayo ala alikola kiso kulumba sekino so munsaasire bwe mba nga mugerageranyiza bubi naye nze nali mulaba ng'ajjirira ate n'ekirala ali abuulirwa Isma ng'osobola omugamba awuwa okutte siwaki si watuufu ayinza obutakukkiriza naye addayo n'akirowoozaako tekyetagisa kuba ntino nti yakiŋŋambako naye nze nabanga mmulaba ne mmanya nti kati awasse ku bigere yaliŋŋamanyi okutta ku bigere now you are the one who called me on that fateful day I remember it was a Saturday around 8:39 p.m. nonkubira noŋŋamba waayo musajja waafudde twali awo ne bbuule essimu nejja manyi bannayuganda bannayuganda balina embeera balowooza buli kintu tuba tukitegeera nga tekinnagwa nawo so nange okufuna information entuufu nga njagala kuverify nga with people like you wai gwejjukira Isma sirowooza nti mwama lange eddakiika ekkumi nga totegedde kimukwatako so omuntu gwe nali nnyina okusooka okukubira aligwa ate nagenda okulaba naawe nga nkusudde muki nkusudde mu bizibu naye nga Isma awo wennyini twali mu mboozi yaffe nali ne vuula oyo ne Joani mukyala waffe nga tuli awo tuli mu mbeera nga bwemanyi kuyaya bwe tubeera naye baatubikira Isma buli omu n'awulira ng'aweddemu wenna kubiira awo nga nnina ekizibu ky'amaanyi ate nze abantu tebantegeera bulungi sitera nnyo kuziika siziika sigenda ku mikolo gya mbaga egyo biki ebyo era kasuku bwe nzijewuwa omanya
tebusajjo yanjagala neko gama kati mugamu kuzika ntanyo ntanyo oku breaking it down mu bantu umulyanza nokuza anti wekoza bwekoza nenge biba bikuluma bingi kubaka ti abantu abatayisima mwatukola bubinyo tegera mwemizo obutatumanya ntino ntina ekyenja uluke tukusa society na iki nene nnyo nze kasiku nali ngamba wana abantu wanubade kubya efris singa commissioner general wa URA akunonya kasuku ne mutulanga betutuddewa no mugalo wachi mutu sibako efris naji nnyonyola mu lulimi lutegera amazima gakutona mugulu abantu abajjo kitegera nokukibayinga bakubisamu emirundi nga 10 okitegeera okusinga abakiwulidde ku NBS, NTV, UBC, Ludawa. I'm telling you. So, kati isima ya kubanga ekintu kye nakikkiriza nakiteeka mu ntegeera gwe iyo. Nagamba simanyi okategedde kano kabagezi tukaddemu. Okitegeera? Navaawo nga buli muntu ategedde kyakola ki. Kati olw'okuba nti nti ffe tuli fanatic. Amanyi fanatism eyo nonanya abantu. You can be a fan of money, you. Na yate to be a fanatic. Being fanatic is when somebody talks about money, you are going to be a fanatic. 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 You are going to So, this is my yoga and song. I am going to be a choyagala nga okiwuliriza nagamba ndoza akomukategedde bato kategedde gendo yombere yalinga amanyo kwewana so ndi nkubye nopo single handed ile nga tabasola kunziramu nga bwayogera bwacho batukola bubi endoze lokufa kwa isima sikwa kwaleta revival ya nopo ku internet yoko bulungi nnyo nabana abadukide bweru bekwasa nyecho bana kubatu aina ba gundi ba vloggers ba bloggers ba youtubers ngomulaba jja sigenda kuogera manyaga bene nawo bamanyi ngomulaba watu se bakati kasuku no malunga manti ogenda kucheyo choka nja kugamba nti bobo yagala advice yange don't go nego bogenda kati nze wemba denkulabira ate manya nti obulijjo kasuku bambi tategeera Don't do that. Choka buli agenda ku cheyo bero laba ntategeera. Ah, nedda si kyentegeeza. Omuntu abantu bagenda ku byeyo olw'ensonga zaabwe. Ddala abamu baba bayiganyizibwa. Abalala babanga byakola alaba nti ki. Ne ekisingira ddala bayirayo kasiku ky'otamanyi okutwala abantu ebweru kwekwezuula. Okwezuula kuti? Okwezuula n'omanya nti kino nsobola kikola. Nonsobole chukula bwenti kati for instance kasiku waliwo omuntu alaba nti kiswaza okutuula wano ku stage n'ayogera nga ye alaba kimuswaza nenga bona amutwala UK n'omugamba tuula awo oyogere byoyagala nga nkusasule nga ajja kukola ki nga ajja kutuula akikole bulungi kuba taliwa waka manyi ffe bannayuganda tulimu olumbejja n'olulangira bananda babatya nga nkola kino neku at the end of the day Asuku siroza nti mikwano gyo yonna olina gwe wali okubiddeko n'omugamba abaana bakulemye okuza kusomera. The basics. Kasuku mmotoka mukyala wo gyavuga njimanyi, gwe gyovuga njimanyi, gyosula mmanyiiyo. Abaana bo bali mu ssomero. Biru zosasula ezimu nange enzira bakuyaya. Okitegeera? Kati bw'oŋŋamba nti ogenda bweru. Nga togenda kulambula bino bye wagenda gy'okulambula obulambuzi. Awo mba sikutegeera sagala kulimba. Kasuku siroza nti nina ebbanja mu banka erikutwalaganya kati gwe nawe mbuulira nsonga ki gavumenti eba yakyuse nti nno nti emirembe gibuze ng'oli mu uganda wano w'osobolera okugamba nti nno nti sitanula ensonga eyo ngirabye tugikoleko next month ngezaako nga 25 next month indeed bw'oba tofudde ne mugituukako ne mukikola okitegeere so waliwo environment emala naye wano bannaffe abagenzi ebweru babalina ensonga zaabwe nti buli omu wali walabira enjuba n'omuki kati nawano wetutudde bangambye nannyini waali bweru nannyini wano ali bweru okitegeera ate omulala agamba nti nze nembeera n'ekifo kino nga noonyaki ebweru ntegeerekeka so balina ensonga zaabwe
Nye kati gwenga kubwe kasuku sila baansonga ya nacho sikula kumpanti ugende kucheyo. Nye ntwala kucheyo. But what do you think of Isma's death? The way he was killed? Isma, jukila tu ya kupaka katambia wonga ulia mugamba baku bintu bia bia ya Uganda Airlines. Uganda Airlines ibichi. Na ye nze ntero gamba amantu. Ntikasukutu ino kupanga tuwe gendeza. Ate we are the petso peva ba bekola ko security ya petandika nafe ntegereka kasuku omuntu agenda okutta bwenzi jane gamba kasuku nja kutta tota wana agenda ku police mbasi ina chenzo bala kola ochitegera sokati abantu abatta ichuli bategeke emyoyo jappe mu mbeera bwetu nakutunuza mu Uganda Airlines ngamanyi bwana recordinga gundi eyo ajja jifulumya kati pena tutunulire ki wale lutalo lwali mukola ki lwali what the time lwali mukulwana awo ne tubulira ka bya KCCA ntegerekeka kakati awo wentero bagambi nanti nti wegendereze tuselectinge abalabi baffe mpola mpola wana ategu Isma ebintu byali ayogera byali bi nga muluna kulumwa inza okunyiza abantu nge 12 otegera kati abantu abate muyeta bayo takulabula otegerekeka waliwo ogundi ono yafa ono mvubuka elewe kawe mpawa bamitangani yali mukubiwe ebikonde zebra president ne yeto ono manyo mtu wokula otandika okola ki kakati President Museveni amanya abatta zebra yensonga lwaki yatwetondera ng'eggwanga ntegereka naye n'oba amanya kasuku oyinza n'okuwakana n'omanya eyalagira zebra tibwe oyinza okuwakana otegere naye yabamanya era neyeekola ki neyeetonda omanyi nti ndaba nnyo detective movies naye gundi n'okusoma obutabo enaku zino nyina gundi jenda beyo 24 waliwo mukyala kati mu season 7 ya president 7 and 8 waliwo Hodges gwe bakwata ngakola ebikolwa ebyobutujju kwa America naye ngate yali munene nnyo mu government nga ina even private gundi military company olumu ayamba ku government kati ne bamuzula nga akola ebikolwa ebyo ne bamutwala mu custody ya government nenga omwami oyo president yamusonyiwa nenga omwami oyo yatta mutabani wa president naye olw'embeera y'ebyobufuzi nga talina kyakkola n'amusonyiwa ataasaba ki abalala abangi ntegerekeka kakati nde same gundi president yali yasembeza muwala we nga ye chief of staff we kati omuwala yali naluka olukwe mu bantu abamanyi nti omwami oyo bagenda mukyusa bamugyemu counter terrorism unit cells bamutwale ku abalala nga bali basatu bokka omwana maama we ne abantu abagundi mu sacos ina saco omuwala n'agula abantu ne bagenda bakuba omusajja jukira bali bagenda muyisa mu kkubo lya njawulo nga lazima teka omu kumwe yakoze ekyo yakikoze altegera indeed investigation zabeerawo naye nga tebalaba yakikoze okutuusa one of the omukuumi w'omuwala bwe yamususpectinga n'ajjayo obujulizi obujulizi ne bugenda mu maaso gaani ne butuuka mu maaso ga maama we president ne bamuwa ekiseera yerowooze naye bamugamba nti bw'ozibikira kino tetujja kisirika tewali buzibu muwala waabe kuki naye omukyala oyo yatuuka n'agamba ku lw'eggwanga n'omulimu gwange muwala wange ensonyiwa ogenda kusasulira ki nja kuyambira mu kkomera otegeera wano tetukiina wano olumanya obumanya nti nno nti akibaddemu eyo kesi nfu naye nagambye emisango togivunda ekitegeera abakimanyako bajja mu gavumenti ddako ojja kulaba wano abantu ogambe what
Nze natunyako musajja mu munye ne mugamba wa musi. Yali akola yo mu electoral commission gwe yatta yali weji ndiye wansi mu yali akola naye mu gundi mu kitongole kyekimu. Nina mugamba wasse omusajja. Nagambye made ebeera ya facts. Kanyina facts zange. Twali tuda ku Sheraton omanyi akawe wakabeera ebbugumu lyamukwata n'atuuyana ne kooti n'agijjako n'agiteeka ebbali. So abantu abasinga wano bajja kutuuka ekiseera oba gavumenti ekyuse batandike baziukuze okufa kwa Yisima ojja kwewunya omuntu yamutta. Nga si bya Uganda wundi airlines si byaki. Nekyo njagala okutegeeza abalabi ba Kasukulayivu nti yagalagaana. Nebo ntera wao nyinzo kusaini nga ti government ye manyi ani yatta ituli. Itege. Neka tupe wano batu manyiza ntebako la accountability ya murders ngezo. Portugamba yes report about murder ya ituli. Twajimaliriza kunonyereza kwa gwa. Na ye kulobulungi bwe gwanga tetugenda jifulumya. Itege. No one is going to pressurize you. Kurasekyuta igwanga kitugenda jipulumya nayinga yakoze eki yawedde nemubeerawo nemuzanyira ku bantu abatakagezi twabafunye bebo benyine eyanyiga twiga twamufunye nomaliriza ng'ogamba nti no nti yamutta kubanga bamusubiza $200 ejadola ntegereke kati ate n'otatubuulira ani yagimusubiza. Why do you want us to celebrate the arrest eyomutemu? Omuntu eyakuba emmotoka omukuumi wa Pastor Bugingo gavumenti emumanyi. Ebintu by'emmundu bino Kasuku byangu nnyo mu bagundi mu security circles. Kuba kati emmundu bamanyamumanya nti eno emmundu eyakubye Stanley yemu yeyakubye Kasuku yemu yeyakoze eki kati ongamba otya nti yemu naye nga tomanyi agikozesa. President Museveni kumulembe gwa Kayihura ya stopinga oku issuing private arms ne disarmament kati walone egunde ezo bagenda zi private security companies zili abiri mu musanvu bagenda zijja ko license. Okitegeera ekyo of course nze nkimanyi nti mukikola lwa kuba nti amagye gayingidde mu business naye bagenda zijja ko business ya private security hey. Amagye gayingiddemu toka nova ina company usubulu okupangisa bodyguard mu PDF baina gonde jakulira jeno mujira iyere yena kasongola usubulu okola chimuneke usubulu okupangisa ne ogena ne nova pangisa ne bakuwa kati bagala kufundi abana ba veteranizi baba funira emiki emirimu baba funira emirimu so kati bagenda ku disarminga kujja ko license companies private security companies abiri mu musango ntegereka awo nambera mujja mundu mbaki mu bantu kuba mwe mugamba nti benyigira mu crimes naye gungamba oti nti mundu ya Yisima ntegereka wamanya nti ye yakuba n'owa Bugingo naye nga tumanyi ani yali agikozesa. President Museveni yakugamba ate yali akitegeeza tegera ndoza mwalimu kyali bana bato naye speech ze zaasookezo yagamba tisobola kulembera gwanga omuntu naafa ne tutamanya ya mose nengena maso nokulembere gwanga ngeri otegera yali President Museveni yakyogera ate yali akitegeza up to now ababa manyi naye olwokuba nti nonti abantu abakola ebintu bino babeera mu positions abamu baline mu position esobola okunyenya entebe kati yapo na faile eyo naagiteeka wano okitegeera kati gwaba kudituufinze Kasuku ne bwoba inakyo olowooza ku gavumenti ye ng'okimanyi nti akuyinako faile nti gwe watta ichuli sirikamusiriso kyobola nti abantu bangi tugenda ne tugamba ii naye bannaye abasajja wayina amaanyi gundi yabulira wa tinyekuuza ne tubogera amannya gaabwe abali abanene wana abatabyogerekkako
But it is because Baba inako chi? Fairo. Baba inako fairo. Taina chasobola kola, ebizibu yonna bibeerawo, abiraba bigena maso. Naye taina chakola chi? Chakola. Chakola. Okitegeera. Ababuuka amangu ba Dr. Besigye nga tebanna bafunako fairo ate ne ze baba inako ndoza tezaali za misango minene be basobola okukola ki? Okwogera. Be basobola okwogera. Naye ate ne Besigye alina w'atayogerera. Aina vya hata yugira. Ashitagi? So, abantu wabata yichuli, government ya mamanyi, eja government ya ridako, uwe nwe njini, uwe nizo kutuke chisela, nabagana kati uyu, atandi sotuma nyira, mureli zinge report. Nyepulu. Ni wanalasigala nge ya muta nga chali royo kuhu. Mu government tuinzo utamanyani ya tachi. Atecha avulumi. Tuinzo utamanyani ya kubayi chuli. Nenga siva na abantu beyali avali ba mutisa tisa upendole. No. Aba ya aba atemaru wenda. Wachitegela. Numala abantu aba na akuta. Mganda wangi. Watemu. Umtemu tasuula ku. Tasuula kuwa nsonga ya nakulo uzanti ya kutemuda. Tasuula. Boba mwenzi aita mumuwala. Boba mnyuwa mwenge aita mumwenge. Kachitake, namanya kasuku uyu, watamira, no yogera ku mama we, akukubo uluji. Aruana. Kachitake, kati nibagula bere yazo, bazimanyi, ulina jana, muzigula bulungi nyo, nemutugula bulungi. Nengaroni baamu seti nzi wali akuvume. Nga nana kube chiso wali. Mwotu dena ku. Itege. Katipa wama ulile. Netugamba kasuku. Vanywe do mwenge. Nevata mira nevaluana. Ulina kube chiso mwuchi. Mwurubuto. Mwurubuto mwubutanwa. Mwaze radio. Vanywe de. So kati baku hita mwuchi. Mwikinesi. Mwikinesi yu. Mwibaku hitira. Yato sula kumaya ntioli ya kuse. Mbade mwenye wane mutamira na uruwana. Nye kasuku na ukuruwana mani kasuku. Ositegele. Netuda kwe tunenga. Yoli nga gamba chiwede ni chiwede. Period. Ngatu kuzika. Nde kasuku boba. Banga liyo maze nange. Onetegeleza waluwe bintu bie sikola. Bie sikola. Yatenga sikuwa nsonga lwa chisija chikola. Ositegele. Ulija kuita kumukola, ulija nga akubile nisi simu na igundi, era botala vike kwa chijia kula vika vlala nyo. Obachila gira. Obachila vika vlala, chila vike vlala ndeka. Obachila gira. Era buwe ngu jako, njizo kujawo, anti undabi, sigu wampisi, to undabi. Saku jemedi. Kabi undaba anti gu wampisi, undabi, chiwede, kumukolo kwa ikozeche. Guwede. Guwede. Otherwise, totu wala balabebo mkukeme wako kukula chie kwa anguiru wa kujiawa. So what lessons do we learn from Echoli's death? Bwegendeleza. Bwegendeleza. Na yunga ichama zimato osobala kwekweka kufa. Gundi chirumira. Chirumira. Gundi bweya. Kayihura bwebamu jako. Tata wachi lumira na nkubira na ngamba katino muto uo mgambi. Uchitegela. Akindize kukuspidi. Kani nkubira chilumira ya mgama na yomanyi. Banubo uchola tupawe time bakolechi. Bakole. Bakole na mgamba chilumira. Amantua omuntu ana kukuba. Kayihula tacha inamanyi kakuba. Na inzo kuita mumbele yu. Uchitegela. Tata wachi lumira jali musoro mubu. Zawalo na muto uo mlala. Nakubira chilumira uyu. Nechirumira yaddamu ebigambo ebira bulijjo byangamba nangamba ne kati mukulu ndawula omuntu ngonafa olwendo wozayo nebo ogisirikira ojja kukola ki ojja kufa okitegeera eri ebigambo ebyo yabiddamu nga tuli mu Afrigo twagenda mu Afrigo waitawo banga teryawera na mwezi
nebamwa kazinda alabo era nacho nacho gerawo actually is the one who abantu bali chabamanya nti wendi yanjogera nti nkola ki wali nti wendi era ne tunyumya na ngamba Stanley tetugenda kusirika ocho lazina yeta ina chagenda kukola ku police eno police babbi itegera police batemu bakola ki ngamba kale so isma namaliza nga koze ki nirankula irira ma sorry gundi kirumira nirankula irira siroza anti abakuba kirumira bibano byali ayogera ko bulijjo aha terwali lukwera police itegera sisubira ira ne kirumira ne yabamuta government eteko kubekola ki bibamanyi so kakati so for you don't you okay ngashira kuda you don't think that genuinely they can fail to find the killers because sometimes I think oba government to jiblaminga nyo kasi kwandize nkubulira nti when the government when the state is willing okegera okunonya kakati ya government yebekola pusinzi if you cannot know anyatta abantu jukira government gwenda nyine mundu okegera autonomy ya mundu iyo omanye mundu zibira numbered omanye mundu mukuta abantu wajiwani okegera nebo ya garanti bajiba Southern Sudan is not a hostile country jetuli you can find out okegera President Museveni we are in China achaina obuso will okegera wala ne report ya kaira yagwa wale ulide ko ngaluwa buzani atakaira na tuwali abantu basaba report okegera kuba weeri elinza abatege bwachimanya mumanya ti report ye tebasobola jifulumya kumulembe guno bajja jifulumya oludda nenga yeye kola ki weeri so kasuku to abanga muntu akulima ntino nti omuntu afa government ne yetakola ki ntamanya Tegere misango mingi nnyo wano egize ne gibeerawo gavumenti nga tekirinamu mukono tegera n'ekireka ne kinoonyerezebwa ne kikola ki tuyina ono omukyala eyattaani eyatta Katanga tegera era baali baleese amaanyi bano bajeti mwebazi bagenda mu kkooti bakubaleekaana omuwala omu either Massa oba Patricia bwe baava mu kkomera baba wa Debeu yagenda mu maaso ga pulezidenti Kyenjagala mumanye President Museveni ono gwe mulaba wano ng'abasekera ayogera Oluganda olumenyefumenyefu n'abeera nammwe si y'oli gw'osanga nga muli one on one mugenzi mulindo omuwonge yannyumiza yagamba omusajja oli bw'omutuuka mu maaso biba biwedde akozesa kyayagala Dr. Besigye yabagamba n'abagamba bw'oba oyagala okuwakanya Museveni tomusemberera tomuuliriza okitegeera so President Museveni bonna kuba ekyo gundi intimidation yakituteeka mu ffenna nti ye kamala byonna kati omuwala webwe yagenda yamubuulira amaki amazima ki ekyaliwo ki kyetwalaba nga bakomyewo mu kkooti baali basaba bail baabivaako ne kampani eno ewolereza oyo omukyala yamaanyi eri mu deep state bayajja n'abogolera n'abalamuzi bati tujja tuone emirundi 10 tusaba bail temutuwa bail this time yajja omulamuzi who is a nobody I'm sorry to use this word kubala olulimi olwange okutegeera omulamuzi tasobola kubeera nobody but little known mulamuzi n'agamba sigenda kuwa bail gundi kesi eri ready for hearing mujja kujja mu trial bya munasabira ki bonna bana baali babogola bakkakana bati do you know why bafuna essimu from plot 1 baagamba mmwe muve ku bintu byemuliko ebya bewe let the case move nga bwe yina okukola ki okutambula so government tewali aginenya tujibulya bubuulizi ntino nti byemutukweka tubimanyi abamu kuffe tubimanyi tewali muntu asobola kufa kutemulwa ne mutamanya kyobolaba kasuku bogena mu kkooti abantu bangi abali committed
to Luzira over for murder. Atenga zali badde nzibu nyezo za bamfumise ekiso mu kabale wa mama gundi zali badde nzibu za kutegeera ubanga oliba mutega abawa abakubala agenda chanja agenda azunga atagala na atagala olina mbejiso ne musanga mulamba enkera kumacha nabo baba kwatu utegeera intelligence ya Uganda weri intelligence ya M7 yenkanankana ne ya Amin yali amusinga kukatunula kuba nti Amin yagikozesanga bubi yali actinganga bubi ne Amin intelligence yali ekola ki yalina intelligence nga reports weziri awo egindi awo emakindi mu barracks zabeerangawo ezimu ng'aziigino walinga ne zimuleetera obuzibu endala bw'azimanya ng'azikwata bukwasi buki bubi naye yayina intelligence kati egezaako gyenkana eya Pulezidenti Museveni kasuku tuli wano tutudde amazima gatutona mu ggulu bamanyi gye ndi ne byetwogera bamanyi bamanyi kyobola abantu no nti yabaleka baagula satellite enfu ekicupuli kya satellite ne bakiwonika mu bbanga okitegeera nekimala nga tekikola ne bakituula simanyi mu Pacific ekya Uganda nga kituliddeko billions okitegeera naye teyafaayo tuli yeegwe yasiba nti oba yamukwata oba yamu simply because I have human intelligence so okiraba kasuku bakumanyi tebakulimba sibera wano ne ndowooza nti kyoba ki ne mukyala wo kyakola kati bwomba awo yamweddakika 10 bakikubuulira so bwate baagadde bwagazi they simply need to be accountable. Ekitegeeza ffe abakubi b'enduulu ku intaneeti omusajja ajagenda batusaasira busaasizi no ebyo kati ye abyagala kasuka omuntu awangadde emyaka 40 osuubira resistance era bwetabaawo obeera oppressor okitegeera kati ye Pulezidenti Museveni kyayagala mu ebyo nti ekisooka bwe muba mumuwakanya mulegitimayizinga obukulembeze bwe okitegeera ayina abamuvuganya naye bamala ne bamulonda okitegeera kyobaolaba simanyi oba wanototera nnyo kwagala byabufuzi kyobaolaba nti nupu oba Bobi Wine endagaano ye yakutereeza Central District Business District okitegeera muveemu violence muveemu okwokya ebipiira okwekalakaasa okitegeera ebisigadde ebisoke gwe Museveni muyite dictator muyite biki byonna endagaano ye naawe yakujja ki yendagaano ya Lukwago gy'alina ne General kujja bukyankalano muki era kyobola nti no nti Lukwago kabi yagamba nti tumakinge mu kibuga n'agamba ani oyo okitegeera buli muntu yati wali yali amanyi nti no nti ayina endagaano naani ne Jenosali okitegeera ne bwe yali awulira yagala kutambula kyokka awulira endagaano yeemusiba na bino bye bagala okublackmailinga abantu n'amawulire naga Jenosalesi yatukola oba kitegeera olwo fe abasoma ebitawandiikiddwa akubuulidde ani yamugaana okuleeta akacyankalano mu kibuga kyekyaddako Jenosali n'amuwandiikira mu mukono n'amugamba weetonde oba ntegere weetonde toyinza kuddira bigambo byabye twayogerera mu kasaka obireete mu lujju yali amugamba okwetonda ekitegeera era nze Lukwago gwemmanyi ateeka okuba nga yagenda nayeetonda nekiggu otherwise gundi tomunyiiza n'akuleka ye muntu asinga okusonyiwa naye bw'omuleeta kama wale muba mujja genda in his own words yagamba nti lumbuye wemba mwagala tasobola kumala naku 5 nga tatuuse Uganda Jenosali but lumbuye didn't come kati ekya whether he came or not ekyo nkwegayidde kasuku don't commit yourself namwe bannayuganda bali whether Lumbuye came or he didn't nobody has that answer and the obusobozi bwakyo buli 50-50
So, ye jeno ya gamba, bwimba mwetaga, mwleta wana ya pugetake. So katipano obogenze, noobuma, nookolachi. Ebyo tabi ina kubuzibu ya bivu gamba, ya bivu tugamba mu 1994. Na gamba nti mwumvume denayo mwagala na imu mzige mjie familia yange maulire. Itege, walu waba mauli ya abajitebe moti ya moti ya biselewa ogondi. Kabeta male minundi oyu. Gabaga luku ingila obulamu heres obulamu wa first family members na bagamba gundi ze mumvume ebisele ebyo abagundi cartoonist banyizo kubuli aba Dr. Spire ochegera Dr. Spire simanyi ndoza ali akyasoma nyizo kubula tanaweza myaka ejo niba cartoonist abali we bisele ebyo we bafunira emirembe okututumuka wano ku appreciating a cartoonist nga president amaze bagamba it is okay. Nene inga wakubwa ngote ya president mukatu. Ngokubwa mwobote. Amin. Hey. Nemusebe ni weajida. Ya mala baga manti. No, I have no problem. Mukube. Kabitu muta kwa hata kuchi. Kati ya ukatu ni neziru woka zikola chi. Neziruma. Ono msaja na aleta saba. Kaba nga kapapula kalinga kagunti. Kaba nga kapapula nga. Baka stepoli inga. Nyinga mauli baka itanga saba. Kali kapapula kamoni inga mnimu saba. Kolumu, something like that. Hey, nga msewe ni mamu kubamu katunizi. Take it. Hey, so, ababi manyi, abakulaba, ilana weke, kasuku kwenyini, wetuwa yine jeno katumba amala ya gamba ati. Jeno katumba amala aliku misinde, ya gamba atulaba. Ya gaga hati kasuku ogenda kwa isechifana nyejo. Because ababi raba naaseka. Na gaga hati kasuku ogenda kumbu machi yao. Wacho wakena aloza tigenda bavu maa. Hati okogena amazima wantu wakuita kufuma. Ishtekeza katife tubela tuloza tulimbia fi. Amazima kaka tonda. Ishtekeza nchituwa intuiza kuwa tulieyo. Na President Museveni alaba kasuku live. Abiraba. Ababa na muntere kao marose kamo. Mwano ya nkole levi intu evi uu. Abiraba ankule kasuku abantu ba security wala vagundi zino. Kasuko inzo kuwa nukua tagu ndiye nukatinga nojetu koze. Wajite gira. Hava antwe nkumi bili ya wasi woko jira wawira msecurity. Kasuko toso wala kubeira au. Nautula ku kamera. Noyo gira. Nebatunula nti kasuko ya bade ku kamera. Hava antulukumi nebajira wa. Kasuko luli ya lika hava antwe nkumi bili nebajira wa. Yore de target. Of their monitoring, only under monitoring. They cannot. That's what I could jack on. I've got to go around, no, bomb to Alum Lamba and to America. Mubana Rose and Tacola Vivi, Oyokazania Dizania Kulim. Bakulina, Bakulaba. Navano van Nafra again, they were wow. Zenakugamba Kasuku. Then I didn't have no man, Kevin Kayanja. Yabukide ekintu ekitali kiki. Okitegeera. Bali beerwanyisa byabwe bali eyo mu Canada ne bamuwandiikira oluzungu ne bamuweza n'ateekayo. Ntegeere kati abantu abamu. Kati tuzeeyo ku kintu kye nabadde njagala okugamba actually. Mayinza embyogera nga bwe mbirowooza bwebiri. Kati abantu 14 be watadde ku listi gwe Kayanja n'okyewa nti gwe okikoze eki? Gwe okikoze. Okimanyi nti waliwo omuzadde eyatunda ekibanja kye. Nga sente tezimala natunde boda ye nga sente tezimala nagenda mu banka neewola obukadde 5 nazigatta naziwa mutabani wa agende ebweru atandika obulamu gwe Kayanja oyo omuzadde oloza kimwetaagisa kumuwa sente oba kumukonvinsi nga akulumbe kati gwa maaso oba ogatadde kubali 14 Kasuku. Anyway, we've been training Kankule, come to go Sagarago. Good at the visit. Nenga changes our Kulaganti government, Eve Kulava, Naba Valley, Ewed, Canada, Germany, Ludawan, Nakugamba, Yagara, Ghana, Olaba, Patricia Sewungu. Patricia Sewungu, a quartet fan in Shava de Gaza. Mulutalu, Gabasa, and to Mirambojia,
twisting around na chiteke Uganda naga byabadde Uganda oyina mikwano gye mu security babuze lwaki gondi ajja wano nagenda nakola byonna byayagala Patricia Ssebungu nobody tiwale sula muko ataka lwaki tiwale sula muko naye kati lumbu yasobola okujja Patricia Ssebungu ne lumbu tiwali njawu kubya bakola ku government ye Nero achirumbu ya tasola kujia free. Ye Patricia Ssebungu akola chie. Aja. Nchegele. Ntinaba habari kubieyo. Sibo nanti bachi. Ntibali anti. Nchegele. So. Namu habari yeweru. Government. Yone itiwa government. Tuina government huwa nujetumanyi ntino. Ntibuwa mvuma newo vera mu America. Nga usula kumpi na state house. Bakukuma. Bakukuba yo government ojimanyi eri kumpi mpya ochitegera so baba bakumanyi era baba babimanyi tewaba muntu akulimba ekyuli yafa abagundi abamutta tebabanyiddwa reports weziri naye kyebabulamu kimu kutugamba report ya ekyuli yawedde tujja gifulumya when it is necessary ochitegera kachini when it is necessary wa miaka 10 oba 2 bali jifulumya nenga bamumanyi so kati kwegamba mbyo nabyo nyumiza tetutandika ntalo nyingi tuberebe gendereza okupa kwa ichuli mganda wapi yatugenda ko na ichuli yali a create nze abalaye banji sinza kukikudletera direct naye kati mchikugambe kukayanja katika yanyi cha mtufu wevi gana tumusanga nga kozechi nga ganga la miesamu ya tumanya ya chikozechi ya chikoze sigama tipagenda chimukola ne nkweza kukulaga nti kamera tuze yambisi ne platform zizi nunga tuwege endeleza tetu let us not expose ourselves to many enemies achitegele nze manyi abantu abamanyi bamanyi nti kayula mulabe wange ni ya tisi mulabe wange. Because even in the midway our fight na mu meeting ne tugira nemuga no gwe mchama nanga ne kati na alikoze ne mugamba uli mchama obochegera ne mba yengera lera nengera mazo nokola ki simulabe wange abantu banyizo gamba oyo Stanley Sudiru mulabe we Sudiru yes mulabe wange twenyiza na ochegera ne tazola kunzita era singa Sudiru ya ina record yobutemu singa bagala okunzita banzita dda bakiteeke ku Sudiru. Ochitegeera. So kati twegendereze gundi tupikinge entalo zaffe. Waliwo abantu nga ojja mulumba nga ye tamanyi kwogera. Kasuku waliwo abantu abananaagira. Kati mu bubatemu omuntu bw'aba ng'ananaagira aba muzibu. Ochitegeera. Nti okimukola tajja kugamba tajja kukola ki nakulinda abantu wamu kyenakugambye kiri nakulinda mu kyokola ki kakati ichuli omulaba nti baamulemwa teyali muntu w'amabaala nnyo yali muntu agende waka mu budde okitege they made sure nti nonti kamera wano tezikola era investigator yenna toyinza kugamba nti enfa ya gundi ya ichuli nti yalemye ba investigator be Uganda. Ekitegeera tosobola kungamba awabeerawo cameras kati kwolwo tezaali tezikola ekitegeera naye omuntu eyattira ishuli awo yalambulawo emirundi egitali esatu ena gyokka ekitegeera yabeerako mu kitundu yajja n'alambulawo so si bino bw'ate abagondi yanyiza abantu abaana ba minisita be bakikoze ekitegeera baafuna bufunyi ntino nti kati kino kyayogedde bw'omukubira wano kiba kiwedde bajja kitunuliza samwengola abantu ba samwengola ekitegeera kugamba ne bajja swaying ekibi kyabwe naye ng'ayinza n'okuba nga yamukuba yabantebe bantegereka so byebyokuyigamu ebyo nti twegendereze n'ekirala tumanye nti abantu bano batulaba
nadala mu abalina following kwenza okubeera awo n'ogamba Shalom abeera asaaga bibi nayina following kabi obeera ne following ajja kutambulirako baba kulaba si mu bubi bwe kirina okukola kubegendereza It's been a very long one. Because this is my fanga bili. Nga fanga mukaga. Nga mukaga. Nemamuzika nga musanvu. Minister yafanga bili. Minister yafanga bili. Ne waita wena kutanu gondi nafa isima. Ne waita wena zari nga nya. Kwa first yari I think a Tuesday. I know. Yari second yari Tuesday. Neka zikutukuyira munyo wali baddo tukunganya ne tubako tukunganira ne tujukira musajjoyo. Ani chuli. Ne tukola yoko get together. Get together not funa abantu nga babiri basatu. Ne bajja ne bogera kuna pino kuba mu government. Let us ask them to account. Ha, kazikuto inacho ogenda kwewala. Kubyo tugambye byonna tunasolo musaba accountability. Oyita Mr. Nanga nomuga wajangu tulie ku lunch. Tulina lunch ni hona obuhu. Ichuli. We are about 50 people. Naye tubadde tusaba obeerewo. Okitegeera. Naga sijja kubeerawo naye nja kusindika gundi. Nja kusindika Luko Weisigire. Kati gwe togenda musaba accountability naye Luko Weisigire ajja kujanga bamuwadde report ey'okutubuulira. Mbutufu wali gala tuetaga accountability ebintu mtu mubeko che mtu gamba nina kuogerako kono omugagga ham ne Yasin but sponsoring eyo dina au kuyaya atuweyo dina anizo utajileta kuyaya ajilete kuyaya ajilete wafi mtu tube abantu tetuwela na mwao abantu ngana 5 baino mpira go bategese walo mwami UG extra yanku bidde ne banga mahamu reda abadde milioni 5 kubya issue baino mpira go baterese bloggers wana aba mawulire bazi wa dono msajjo ono yani ono msajja akola wali kusula moto zewe motoka agundi go yavuma ange nyo mu Kenya media mu Kenya media banga kati nze nzijukira ichulinga yakapa enkera hamu yakubira I remember you talking about the 10 million they are sending immediately. Otege nazweleza mzeiwe. So kati autwa yangu wanaye gundi ayita tulaba naye kati nze ndowoza nti kyali badde kirungi hamu bye yakola mukupa kwa isima byatulaga omukwano gwaliwo. Naye ate abikole ne mu kugezaako kuzuula justice for nze byangama nti ebyagundi. Byo tusindika nga wala. No. Bana tujasola kwego bana basajja tulege. Nebe mtachikole nze kirungi kya nyonti nchogedde. Wabwerwe wayinzi okuba yachigula bane nabachiwulirizane mama yantu we need that accountability. Indeed we need accountability abantu abakoze echi. Gundi kashogi wano mamuta. Ekitegeere. Owe Saudi. Bamuta na investigation zakolewa ne zigwa. Ne bamugamba sebo wadde gwoli muntebe naye. Okitegeera. Government yaliko ebiseera ebyo kwa America yagenda bibirangirira. Ono bwe yajja n'agamba mugifulumye ripooti. Nefuluma. So ripooti zibeerayo. Ripooti zibeerayo. Gwe nyango tu government bane ebyo byonna byaggwa ne ripooti ya Isma yaggwa ejja kujja mu kiseera ekiki? Ekituufu. As simple as that. Okitegeera. Ffe tukakkana emyoyo. So tuleme kubeera awo nga ffe tusponsalinga nnyimbe z'abakubiddwa amasasi naye nga tetusobola kusponsalinga gundi koze esobola okuba ng'enoonya justice for them. Nze nali simanyi wamala oyo gwe mugamba nti yantutumula mu byagundi. Nali simumanyi. Samumanyako mbulamu bwe. N'engeri gye yattibwamu, n'engeri yasalibwa ng'embuzi, ne samba boy bamusalanga mbuzi, nanoonyereza abaamutta, ne mboogera. Otegeera. Ate nga baali banene. Yebane mukyala wa malaria atya. Yali nze nali mugambi yesimbewo ne kuba president wa Uganda. Make sure that now is standing. Yati kati abantu abo bwa. Ebi mu byo yagala okukozesa abantu nawo yagala bako byambo oko. No namugamba. Kali anti omanyi ze kati kankubulire kasuku. Wamala twanonya justice nebula.
Nengamba mchalo yo ntingenda kutegekera press conference oyogere ere bintu byengendo kuandikira byobwo okola ki byobwo yogera nkera ba mita mu state house itegere abantu abambetaka kupogoleramu kakadi oyo omukazi yamanye nnaku yokufiirwa omuntu eyamusse n'abula tasobola kukwata government obitegere oba n'asabinga mu government etasobola kunoonya justice abantu abasinga obungi beesimbawo nga kati olaba abaana bezigondi bano abayise abayijindi ono Fayed Dodi Fayed ono ye Fayed ewe Senegal obitegere bali bakowa embeera embi ey'okutulugunyizibwa aba colonialists okitegeera bo ne bajja n'essuubi ne bagamba abasajja tugenda bakola kati lwakuba bwe yamaze okuyita munalaba ntasobola kukolagana kufuga gavumenti etali era yayogedde ku reconciliation tujja kutunula mu kyalo reconciliation naye nga luli yaye yajja agambye abantu nti abo situbyetaaga kubanga babayisiza mbye babayisa tebasobola nakwekubira ssente zaabwe okitegeera so kati abantu abanyigiriziddwa paka kuwulira bubi mwabo Bobi Wine taliimu mwabo Besigye taliimu naye Mugisha muntu mwali ekitegeere kuba yasoma ebitabo bye n'asuulawo digrii ze n'asuulawo ebitiibwa bye n'ayingira ensiko n'asuulawo n'asaddako obuvubuka bwe n'ayingira ensiko kati bwalaba bino nga bikolwa alumwa ekitegeere ayina obulumi obw'enjawulo mwe bwe mutalaba kati abo bantu abeetaaga okukola ki okukwasa eggwanga lino anyway the discussion is long oba omulanga ngaokubiire wano nyinza okufunayo bamuva bulaaya ne batusonderayo dina nze bannaaye wayaiculi nze mbasaba oba tagukuba nze ngukubye ne tukolayo symposium obudde bukyaliwo tutegekeyo oba dina oba lanchi nze ne weetabeera ku yaya muyinza ogamba nti nkolera kifo kyange okitegeera naye tugitegeke anywhere oyinza okutusasulira wali oba ku afrikana oyinza okutusasulira naye nakibuna hamuwala wansi eyowala bayinza obubabbako obutaala mwabalina mmotoka ezebbeeyi naye muyinza otusasulira ekifo samuweya oli nagamba nti ekyogundi nze nja kusasula venue oli nagamba nze nja kugula emmere fe netusigala kukola ki kuyita bantu ugamba nti wano twetaaga owa human rights commission ajje tulieko naye dina atubuulire okitegeera ewa DPP twetaagayo omuntu ajje tulieko naye dina tumubuulire bye tuyitamu tumubuulire okutya kwe tuyitamu kubanga waliwo abantu abamanya ntino nti kati ikyuli byabadde ayogera nange mbadde ntunuulira ikyuli kufubuka nga ye okitegeera engeri gye mwamukubamu oli n'asuulawo YouTube ye n'agamba kangende okitegeera n'aba mu mulimu ogwo olw'embeera bwetyo so kati twetaaga okufuna ekijjulo ekyo ne tukuŋŋaanako wamu ne mutuzaamu amaanyi omupiira bagenda kuguzannya wiikendi eno this Sunday wali ensambya oba nga ku sharing yaawo bwe bagambye naye sijja kusobola beegattako ku mupiira ninawo oluseke lw'eŋŋendako awo waliwo eyampadde omulimu alina byayagala mmukolereko era agera ku olwo naye musajja waffe tumusabira kuba maama sitanira oyogedde ebigambo olunaku lwaleero si byangu naye tujja kuvumirira bajjajjaffe bajja tukwatiratewalike nja kusalamu because but you see most this information is very important like sometimes when you talk about these things olusi bagamba kasuku muli batiitizi oba okitegeera so no we cannot stop to seek for accountability for our people unresolved murders okitegeera because we fear to be killed as well no abamu abamu tuli mugundi bagiyita matya mulimu twayitawo ku we twali badde tufiira twayitawo tuli evening mu time neewole
You're in the evening of your years. Always say that you can go next time. That many women to your man are going to be killed. They were not prepared. Kaja wemba na yita wakati chichengi ndo kutio kuhuge. Okay. Now, so, we are going to begin here. We are going to do a fundraiser for Small Access. Nina yogu ndi jengi ndo kola show. Nga yaba YouTubers, neba bloggers. Habasa ulo kuencounteringa kwa Isma. Neba msisinka na. I think that will wrap up everything. Definitely. Yeah, idu sagara nchivele konyo because, well, you know. But in memory of him, nina kagundi yako kengendo kola. So, ngenda gezako no nyako, kubagagaba fabamu, batunuze mu idea ya kalancha ako. Nabali ya basoro tu wagira 0758-88-1542. 0758-88-1542. Atato tugama ntino ntidi, it is a short note, no. Yeah. Oli ya panga tan. Ogaminga tano wa mkaka. Yeah. Nibu tujukola nga abili. Mbali ya tujukole after the other weekend. Yeah, it is okay. Tuleko. Njaga la tufune chifana nche chinene. Wali nga betuina jetu wako isari kuruseke nyamu nyamu. Bantu wajiba saini ngeko. Tata weba abaso boda atuwe gateko. Oshitege ira. We have just a happy meal, you know. For us to celebrate our brother. Yeah. And you know, and all those things. So I hope you people pick lessons from what has been discussed. Chora mwe chamagezi chitwale, chobu silu, drop it away. Chintulaebe chigena maso. Wabagama anti, the aluta continue, the struggle continues. So chitalo nye chamuganda afe, but we pray he's resting in peace and is being received and pampered by the angels. He's living amongst us. Up in there. Wanga bugundi tubulaba. Bukiripo bwe. Buchajja. Until next time. Mubere bulungi. Mwerawa.